Mwabala kwe kuumira ku mukuto gwa Uganda lifestyle nambeli awo wansi endwadde zetujjanjabira nazo weziri dagali ya abo n'obabwero gwanga lijja kubeera nga likutuukako. Amunange abantu tebeegerera ate era abantu tebeepimira. Emboozi eno omusango gulaga nti omusomesa yalinga asobya ku mwana. Ate abalala bagamba n'omwana yali ayagala. Tugenze e Busoga mu district eye Mayoge. Eno waliwo omwana myaka 17 era nga asoma ekibiina eky'omusanvu. Okutandikira ddala nga November omwaka 2022 ngono mwana ali mu kyomukaaga agamba nti omusomesa Ronald Basalaine we yatandikira omukozesa. Mu mbeera bweti omwana ono wakati mu kumukozesa onako olwaleero amunguluza amuluma yeewulira bubi kwegamba obubonabona bwalina bulaga nti ali lubuto. Yeewozezaako mu bigambo bye kambe kutereyo nga nnyonnyola butya we byali n'ebiri mu Lusoga. Olwedde yali yankuba kuno omutemo nali mu E6 n'akubira Madam Deputy na mwana n'akubira ne Headmistress yankuba ati weyiramu otukobera kabiri mu E7 yeyiramu yaninda ku nkyo ne yali aligema leeti natuuka leeti yankuba amugye okozesa mutoyi natuuka mutoyi abaana bina bingire nabo yabakoba mugye mu kibiina yankuba ati wesigala ng'okozesa ndi kuleetera abaana bale yabawerekera baajya yeyire inyuma. Maze ni mtu wa izenga. Yatandika okunambula ya kutulengo ya denari ndimu. Ya yankuba muona akoba lijia kula amatoli ya asomu. Uzinagu na kubira na sigara kulia. Maka iba atu siwa. Florence na Hidora Onono nga Director of Studies ya kulira ebyenjigiriza kusomera eryo. Erone yageze maso n'okubeera nga akyogerako n'agamba nti nno omusomesa ono bagenda maso n'okubeera nga bamugobera ddala ku ssomero kw'ossa n'omuggulako emisango egy'enjawulo. Kati ye omwana mu bigambo bye wali eri byabamu bye mutategedde amunange agamba nti omusomesa ono wakati mu kumukaka omukwano waliwo olunaku lwe yamuyita manju. Weŋŋamba manju tegeeza toyireeti. Kati n'agoba abalala bonna bonna ye n'amugamba gwe sigala. Mu kusigala yatandika okumukaka ebikolwa eby'omukwano era okukakkananga munnange amukozesezza. Mu mbeera bw'etyo era yasigala amukwatirira bw'afuna akaseera ng'atandika omutigaatiga ekintu ekitali kirungi munnange. Omwana ono agamba nti yalinga atya olw'ensonga omusomesa yamugamba nga bw'ona ayogera nja kugobesa ku ssomero tojja kusoma ebyokusoma byo bijja kukoma wano. Omwana agamba kimuluma okubanga balowooza nti alimba. Kimuluma abantu okulowooza nti nno naye yali ayagala okumukola ekikolwa ekyo eky'omukwano. Jjukira wana amateeka gaffe omwana aba tannaweza myaka 18 aba teyeesalirawo onaalina 17. Kati abamu abayizi baasoma nabo baageze maso n'okuba nga bagamba nedda ebyalimba bali mu mukwano gwabwe n'omusomesa n'omwana yali ayagala baali babikola baagala y'omwana agamba mulimba bankakanga bukasi. Kati nga tugoberedde amateeka oba omwana yali ayagala oba yali tayagala omusomesa jawunye dda omwana ali wansi wa myaka 18. So tuleka okutunulira ebirala byonna byonna nti ayagala tayagala naye ne tutunuulira ekyo eky'omusango gw'obeera waziza. Ronald Basalaine yeyo tabu gy'alimu era simanyi wajja binaakoma kubanga omuntu yenna yenna ayagala okwezzaamu omusaayi bamulya buto mukomekerera nga mulina kusibwa emyaka egitaka wansi w'emeka. Wesatu sina kindi okweyongerayo paka ku musanvu
Biebyo byabadde saidize yo emayuge nze segawa morishidi.